okuli district ye Kayunga, Bwekwe, Mukono ne Buvuma, Hajo Maludomba. Okuva Katikkiro Charles Peter Mayiga yatandika okukunga abantu okulima emmwanyi, abantu abamu batandise okufunamu ennusu ekitumbudde ebyenfuna byabwe. Dumba agamba nti beewaddeyo ne bagoberera ebigambo bya Katikkiro mu kulima emmwanyi era ennaku zino bali bulungi kubanga ebbeeyi y'emmwanyi etandise okulinnya nga kino kigenda kutumbula ebyenfuna by'abantu bangi mu Buganda. Bweba bulimu emmwanyi bwe tugamba kati bweese amaanyi. Eddoboozi za Katikkiro livuddemu ebibala kati emmwanyi egenze yakasetuuse ku mutwalo kenda lusanvu kenda bibiri. So ebibala bingi ebivudde mu gavumenti wa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Dumba abadde ayogerako eri abalimi b'emmwanyi abakunganidde mu kibuga kye Nakifuma mu disitulikiti y'e Mukono era ategeezezza nti ekisinga okumwennyamiza kwe kulaba nga mu Kyaggwe mukyalimu abantu abalina ettaka wabula nga bakyagaanye okulikulaakulanya. Obutatunda ttaka nga Kabaka bwe yatugamba. Onooba tulina ttaka tulina okugenda kusimba ki mwanyi. Ensuwe tuse obulimi bwe butaliiko musolo. Simba emmwanyi tejja kujjako musolo ngokuba okuŋŋanya ssente zo osobola okulabirira abaana. Wamu n'obulunzi bwokitwa Katikkiro yatukubidde omulanga nti omulimi ateekeddwa okuba ng'ate mu ki mulunzi. Ye Amyuka Regional Supreme Kadhi wa Greater Mukono, Sheikh Suleiman Kafeero, asabye abakulembeze b'emizikiti mu kitundu kino okwenyigira mu kulima emmwanyi kiyambeko okukomya okusabiriza obuyambi buli kaseera. Omuntu bw'anaaba nga mukozi na bino byonna bimuwulira bibeerawo. Abantu batunze emizikiti, abantu bakoze ebyo byonna tebijja kubeera omuntu ng'alina keyeekoledde. N'olw'ensonga eyo, emisomo nga gino gye tujjamu egy'obulimi, ffe tuba tugifunamu ne bannaffe ababaze tubategeeza bagifunemu naye nga tubakubiriza babiri nga bakozi era basajja bakozi. Bino byonna bibadde mu musomo gw'okutumbula ennimi ennungi ey'emmwanyi nga wano abalimi basabiddwa obutakozesa ddagala liyinza kukosa mutindo gwa mmwanyi yaabwe. Catherine Namugera ne Ronald Kalumba, BBS Terefayina, Gambuze.